yakole enkata deni omutwe guno gwandi yabase ku nkata bweguti gwali gwesulise mbwegu nga gwebase mbwegu ogumenyese ngenda okulaba nga olulimirwe lulinga oliko omusoto ogwetolola bweguti nempuliya ekintu ekinyogoga lwenawulira ekintu ekinyogoga nempawa mukama ngunyo ntekeko akatooki kuba sirina masanyalaze nti oba nandibadde ntekako ttaala kati nagenda okuzuukuka ate nga sikiraba wate nga n'okunyoga tewakola ki naliswa kudduka wabula nga nina kuguma bugumi nga maama nsobola okunyiga akameeza waneeno mu katundu ka wano awalinga awali abantu abamu bawupangisa emitwalo esatu abamu ebiri enjiri esooka kwe kudduukirira abo bannaffe abali mu buyinike weewaawo nolwayo tukomyewo n'obunafu bwaffe tukomyewo n'ennaku yaffe era tukomyewo n'okwemulugunya kwaffe maaso ogo gw'omukama katonda waffe tukomyewo n'obutali bumativu bwaffe ku mitima mu maaso go aye mukama katonda waffe naye tukusaba totwetamwa ebiseera ebisinga byetwagala okuba tuifosinga okuba mu kaseera akatali katuufu kusaidiyo kubanga gwe nzikiriza gwamanyi sizoni yaffe mwe twetaagira era gwamanyi sizoni yaffe mwe byengerera ebyo byetusiga mu kuyayana kwaffe totwetamwa obutamatira bwaffe bubika amaaso gaffe n'emitima gyaffe ne tukomawo nate nga leero bwe tukomyewo nga twemulugunya nga tulabanga ebiruddewo tulabanga ebikeereye tulabanga ebitasoboka so ne twerabira nti gwe yabiteeka mu maaso gaffe era gwe wekalina amaanyi agabijjawo wabiteekawo lwa nsonga era gwamanyi ddi we birivaawo wadde nga ekitubuzaabuza nitulabanga nedda gwe yatwerabira naye totwetamwa gwamanyi amajja gaffe n'amagenda gaffe wadde nga era kitubuzaabuza olumu ne tukufula omunafunya ekitenkanika naye totwetamwa amanya gaima bitamitani kulwa bongo oba Rema Sam sinzidde wano ku MR Live oba ku mitani kulwa bongo live nate okujja okwogeramuko nammwe mwe baana ba Katonda bali abatugoberera mwebale kutwagala mwebale kutwesiga mwebale kulinyisa ku views zaffe nagenzidde nitunula ku YouTube nga ndaba naffe tuyingiddeko kkotuke tukubyeko ko views bibiri mu lunaku lumu gye tuvudde wala mwebale tuvumbirira mwebale butatukoowa tulina ensobi nnyingi naye wakati w'omukwano gwaffe gwammwe gwe mutulaga tuzitereeza wakati w'obugumiikiriza bwammwe bwe mwoleka gye tuli tuzitereeza era ne tuzifulira ddala amaanyi ate aga gakomawo gye muli ng'omuzinga gw'enkyukakyuka bwe guba olwo n'ebirungi ebiva mu bugumiikiriza bwammwe ne tubyolekera mu bifaananyi bye tufulumya ne mu ngeri gye twepakejinga mmwe bali kutwagala gwe muganda wange atana subscribinga gendo subscribinga ekyekyo kyokka ekisooka ky'osobola okuwakyaniye n'obuweereza buno n'obuweera ddala amakulu gwe atana layikinga buli bw'olaba gwe atana komentinga buli bw'olaba ekyo nno kituwa amaanyi n'okwongerera ddala okubeera mu katale kano ak'okuweereza bannaffe n'ak'okutambuza ministry eno kati tuyazzeyazze nnyo kumana Katonda ali eyo nga tuyita ku kyano eno tulizimbira abaana ku amayumba tulizimba ennyumba za Mukama amakyaki n'emizikiti tulirisaba sula enjala emmere tulyambaza bayita obwerera amasaati n'engoye era tulyagala abo bonna abataagalwa naye waggulu wa byonna nkiddamu nti tuliweesa Mukama Katonda ekitiibwa era nga tuyita ku kyano eno tulimukuumira awo kugamba tulimukuumira mu kifo kye ekyo kyatuulamu era tuliraga bannaffe nti oyo ye Katonda nkomyewo ne Nalongo emboozi ye ejjudde obulumi bungi Nalongo n'owa Lukindo terunawona
ina abalongo babiri na echenja ulo kuna alongo ngawe nakulaze mpati ya fair source nti abalongo babiri waswa musota kato mwana na iranga mama tayi urabana be irabo nabayita bana abo ababogerako eddembe dibuna face ye wadenga omwoyo gukukira maziga agenda ku ebyo byayisemu naira mama omulaba munda muli nti abaana babagala nnyo ekitenkanika wewaawo gye baliko nalo erisonayo gye baliko se obulamu bugamba ki obulamu bwe butyo mpozi ggwe ndi bulungi wasuze otya asuze bulungi mpozi ggwe kato wali atya kato talina buzibu mulungi sanzeewo munywesa bbeere kato buli kadde aba anyonka anti alina okuyonka kuba emmere mbadde nsaba onnamusize kuba tulaba gye baleko bassebo ne bannyabo webale kutubeera nga mutuyamba n'okutuwuliriza n'okutunuulira embeera zaffe ze tuba tuyitamu ne musobola okutuyamba mukama abawa omukisa weewaawo gwe mwana wa katonda tetusobola kutwala viewership yo for granted kubanga tetulina ndagaano gye twakola naawe naye buli weweeresa n'olaba ffe n'olondawo ffe ekyo nno kyanjawulo ennyala kikiweera ddala ekitiibwa otudde mu ddwaliro bikusobedde okuba amaaso nga bw'odduka bw'ogazzaayo otidde oli mu nsisi otandise okwogera obutinitini buki bwayogeranga obwo bwe nayogeranga obutonotono nalinga nsaba omwana wange abeeku waalaga nsobole okugenda nga siri naye nga ndi n'ono senga okuba nga tagenda kugamba nti aa omwana abaana butwala bonna ogenda nabo kati nenkola ki nembeera nga mwegayira zaali edda essaawa nga ssatu nga nkyaliyo nze mu fyeta kati bwe namwegayirira ennyo yamala nagenda okulaba nga yeegolodde ng'atambudde kati ng'akutte eri bw'ati n'amala n'abula kaakati omwana ono bwe yeegolola wayogera naye kumala essaawa ssatu zaali essaawa nga ssatu nga mwegayirira ng'akyezinze atanneeta nga akyezinze nga tannabakweta naye ng'akyezinze nga nkyali naye awo naye nga ekituufu nga n'okutunulayo ntya naye nga njogera nzekka bigambo ki byewayogera bwoba obijjukira ebimu ku byo oba byonna abantu bangi etaaze okubimanya ebimu ku byo bye nayogera byogere nga bwewabyogeranga nagamba mukusaba mwana wange sigamba nti ogende nti olw'okuba sikwagala naye olw'embeera gye ndima essaawa eno nja kkunona ssaawa yonna nja kubeera nga ndi naawe ne mbadde nsaba ogire ng'otambula nja kkufuna ssaawa yonna naye si wankubadde nti sikwagala nkwagala era naawe olaba nti sina wendi sinawe ngenda kubeera naawe naye bwe naafuna wendi nja kuba nkola ki nkubeera naawe mwenna mbe nga ndi nammwe babiri awo oluvannyuma ennyo ne yeegolola n'atambula n'abulirawo mu bitandawo atyo kakati tugende mpola bwe wamugamba yali akyezinze ng'akoze enkata ye yali akyezinze ngeri omusota bwe guba naye ng'omutwe gwo gwekozemu bwe guti gwekozemu guti lwali gwekozemu bwe guti kale nga gwezina naye ng'omutwe gwekozemu bwe guti nga gulinga ogwewunzise kale nga alinga oba eyeebase yakola enkata then omutwe guno gwandyebase ku nkata bwe guti gwali gwesulisemu bwe guti nga gwebasemu bwe guti ogumenyese teyatunulako tewamulako ku maaso ng'atemya saamwetegereza nnyo olw'ensonga nti nange kennyini nali ntya nali ntya nga nange okutunulayo ntunulayo olimu nenkolaki naawe newoobeera gwe era osooka n'okolaki n'otya kati sijja kugaa nti oba namwetegereza nnyo nendaba nti oweriiso olikola bwe riti awo mba saasobola abasawo bwe bakulongoosa bawulira bakuba omulanga bagamba nnyabo abasawo bagamba nnyabo azadde kiki kino owulira bulungi nali mpulira kubanga abansanyalaza koma muno mumakkati eno wansi gye basanyalaza yokka newaggulu nali ntegeera bulungi kakati tukwate empola bwe ki ekyakujjira mu bwongo nti azadde kiki kino ki ekyakujjirawo mu bwongo ekyanjira mu bwongo nali mmanyi nina abaana babiri kati bwe bagamba nti azadde kiki kino nali ŋŋenda kusituka bwe nti ntunuleyo kati omusawo eyandike newagunaŋŋaneedda totunulayo kati nange ntandika okwebuuza oba nzadde ki ekyo abasawo kye beekanze
Nenga tebanzikiriza kola ki. Kati oluvannyuma omusawo n'angamba sooka otunula ba abaana bo bokoze eki. Buzadde kati bwe natunulayo bwe nti nga nnengera bataddewo abaana ba mirundi ebiri naye ng'omu akaaba naye ng'omusuuya bwakola ki. Bwakaaba nensooka nendowooza oba omaafudde. Kati luvannyuma nnyo ne bandaga omwana omulala gwe nkoze eki gwenzadde. Awo we nabagambira nti ye tebagenda mutwalira senga yasigala eno. Kakati njagala tugende mpola tutambule n'abatugoberera kuba be bakama baffe balina otutegeera emboozi zino akaana kano kakato kato akaana kano kakato ko kakaaba ye yakaaba bakasala akalira namusala akalira oli tebamusala akalira ekyo sijja kyako olulira sijja kukyogerako nti oba bamuzaliirako olulira kuba saalulaba era saamukwata kuleka okukwata bwe ndi ku bugoye kati saamukebera kuba nnali ntya akaana kano baakanaaza eri mufyeta tebaakanaaza tebamunaaza wabula baamusiimulako obusiimuzi bwe bati n'akasuuka akasooka kati dde ne bamuteeka mu busuuka obulala bwe bamutwaliramu okumuwa senga wange kuba nnali ndaba omusawo ye yakwata akasota kali n'engalo n'akajjayo anti kati nze baagenda obbandaga nga bamaze obbateeka wali nga bamaze obbajja eno gye banzaalisiriza nga bali wali waliwo akatanda ku baali bakolaki babatadde bonna babateeka katanda kalinga akagundi bwe kati ku baali babataddeko nga kiringa ekisowaani nga kwe babatadde bombi gwe wamala okuvaayo ne bakutunga bulungi n'ogenda ku baana bo saagenda ku baana bange kubanga ku katanda kwe nnali kasaba njamu kukalike kwe bannongoosezaako kati ne banteeka ku katanda akalala ono ye baali baamututedde ewa ssenga kati oli ye baamuleeta buleesi ne bamwebasa wano ku katanda we nkoze eki wendi ngeri mufyeta banjiyo nga bantadde sayidi eno we bati kuba baali balina abalala bagenda okukolako kati nze ne bandeka ku katanda nga ndi sayidi wali kuba dokita nnali munnyonnyodde kati bwe namala okusaba omwana oli n'agenda awo ne ŋŋamba dokita tukubire ssenga gyakola ki ajja nkime kati naŋŋamba leeta ennamba ne mugamba ennamba sigimanyi mutwe naye eri ku fayiro yange kati n'akebera ku fayiro n'amukubira ssenga n'ajja n'ankima n'agamba dde manyi oba wayisiddwa bubi ate nga toli bubi ng'oluddeyo nnyo ne mugamba mbadde musawo akyayina byankolako ssenga akaana yakalaba nkali awo naye teyafa ku masuuka akaliwa omwana oli omusota anti oli omwana bwe yagenda bwe yagenda najjayo ssenga sooka ajja kati obusuuka buno ne ŋŋamba omusawo sooka obusigaze ojja buleeta oluvannyuma kati omusawo n'abusigaza kati ssenga yali ng'abeera ŋŋamba obusuuka obulala omusawo teyabutuwadde bwe twamubuuza yayombye buyombi yatuboggoledde ko nze bwe baana abuleeta kati nagenda okulaba nga omusawo yabuleese n'abaka akatanda kwe yabuwanika akaali katudiridde we kati kaaliko obugundi bwe buti nga kwe yabuwanise kati ne ŋŋasenga obusuuka bwe buli bwadde obuuza naawe katwaki bwe yabuleese teyabutuwadde ne mugamba osanga teyakulabye teyakusanzeewo ye n'abuwanika awo n'amanya nti onooba obulabye ojja butegeera kitegeeza mu lutalo lw'okuzaala abaana bano ababiri abasawo baagendera nnyo ku instructions obaakuyamba nnyo omala essaawa ssatu wamala essaawa ssatu ng'osaba mwana kgenda nga nkyali mufyeta nga sinavaayoabambigenda si mububi naye mu bulungi kubanga olw'embeera gye ndimu siina bwe ŋŋenda kikola wagenda okulaba nga yeezingulula mpola mpola nga yeezingulula mpola naayita bwati ku kakondo kakatanda kwe naliko yakkira kakondo bwati kakatanda teyabuuka teyakola ki ng'eri omusota bwe guba yakkirira bwati ku nkondo y'ekitanda kwe nali namala n'agenda nakka wansi n'agenda kakati weyagenda waaliwo ekituli oba gwe wagenda okulaba tokyamulaba waaliwo ebitanda bwati kati bwe yayita bwati mu bitanda awo nze saddamu mulaba sokoleka ŋŋamba ebitanda byali mu ruumu nga waliwo ekkubo erigguka oba byali bitanda nga tewali kkubo ligguka byali bitanda naye kati waalingawo omulyango ogusobola okufuluma bweguti guno gwe twafulumirangamu tujja mufyeta okufuluma kati ndowooza bwe yafuluma bwati kuba eno mufyeta tewaaliyo obudirisa nti bamwe ayina okuyita tekedde okuba yamala n'afulumira awo bwatyo n'asooka n'agenda
guruza ya furumi na mori yangu. Nze wendoza kubanga nalisi labio wali vituli. Atejuka naliso wakwe chusa. Chubanga nchuse chitundu chino nchukole wendi. Nali nchusa mtogo kwa wendi. Wawuliroti yanga atanzo kwezi unguruka anga agenda wawuliroti. Natia. Natia anga atinaeni ino guma. Chechasi ngo kutisa. Chechasi ngo kutisa. Mbula mungu angeno msota kwenyini. Nali ngutia. Ngane mbangu uli devu uli zimunju nyezo kutasulamu. Nyari na kusaa weyo. Kusanga senga nali nza devu lunyi. Nali nsugulu kuduka. Nali nalisua kuduka. Obulanga nina kuguma ugumi nga mama. Nengambe chumukama chako zechi. Chalise. Mkwezi ungurula wantu. Walo zandi kwezi ungurula kukuboja. Atecho mnengi sachi looza. Kwe sachi looza. Tuwenso nga nali nitege denti nze muzadi. Ngangambo uyaba mwana wangitaso akuntu safo bulabe. Kubanga. Simu sota gulinti gwatabu wabula muntu. Bangamba anti na ulira kunti abantu wabazali emisota anti ebiseera ebisinga gitambulira nnyo mu mpewo nti gu ogwekanga bwekanzi tomanyanga gye kutuuseeko naye ogwekanga bwekanzi ekyo kituufu nti oyinza okubeera ng'obanga weebase oluusi n'ogo n'obeerawo oba obeera nga agulaba naye ogenda okutunula bwoti nga togulaba naye gwe obagamba guba weeguli aba waali nga ye yazze okulaba ku muganda we oba oluusi n'okulaba oti n'owulira ekintu nga kinnyogoga kati nga baba tayagala kweraga kutiisa ogenda okutunula ng'ate ye agenze naye nga wano oba obadde ozibirizo badde ng'akola ki amulaba naye nga baŋŋamba abazze kulaba munne mu mbeera ez'enjawulo z'omulaba mu mbeera ez'enjawulo yakanjirako emirundi ng'ebiri kuba omulundi ogumu nali neebase nga ndaba omwana ono olulimiro olwo nalona lukoze bulaaka kati mukwetegereza ennyo mukiro tongenda okulaba ng'olulimi lwe lulinga oluliko omusoto ogwetolola bweguti awo nesituka bwenti nentunula olwono nga lwendaba nga ningalabako omusoto ogwetolola bwetu ku lulimi nga ndaba gwa bulaaka era kati nentunula bwenti nemwetegereza nnyo naye nga tewali kyendaba ate ogwokubiri ogwokubiri nali neebase kati mukwebaka nendaba nga ndabanga omusoto ogenda okuluma ono nenkola bwenti omukono nali mutulo nempulira ekintu ekinyogoga ali wenawulira ekintu ekinyogoga nempawa mukamangu nnyo ntekeko akatooki kuba sina masanyalaze nti oba nandibadde ntekako ttaala kati nagenda okuzuukuka ate nga sikiraba wate nga n'okunyoga tewakola ki gye emirundi ebiri gy'osuubira gye gyakukyalira kubanga tannaba kuneerakako maaso ku maaso bwe wali okula wakiwuliako nti abantu basobola ozaala omusota wali okiwuliddeko nali nkiwuliddeko ate wali okirabyeko nakirabako ku nze kuba nali sikirabako ku muntu mulala yenna oba ewaka oba wa naye nga wali okiwuliddeko nali nkiwuliddeko naye kati nakiraba sikiwulira buwulizi kati nakiraba kuba kyantuukako ŋŋambye nti omwana ono bw'aba azanya tazanya nga baana balala yazanya akola era nga bw'omuwulira lwaki ogamba nti nze ndooza zezimu ku ngeri zalina okuyitamu okukula gwe lwaki olowooza nti talinya abaana balala abaazanya naye nti era bingi ebikolwa byakola nga si bye ebyabaana kuba si gwe nsoso zaala nga alina ebintu bye byakola naye lwakuba buli omu aŋŋamba nti aba ye alina munne lwakuba gwe oba tokola ki tokiraba bwato bakola ye bwato bati bazanya yawuna buwuni embeera zitezinanza abaana balala kati wa myezi esatu gulaba alabika okuba nti wa myezi esatu oza alabika kubanga wa myezi emeka abasinga mubalira emyezi mingi nange mbadde manyisi wa myezi esatu nalina emyezi esatu kubanga amanjukira owawajira eri ku foundation wali lubuto wetwatulira bannange emmonoka yali etuse nabufo yaffe mukama ajy omukisaemaa netutuusa yinza bwakatonda era kana akanako kazadde kokazadde ndi naawe kazadde ntegeera twafuuka ba mukwano twali twafuuka dda kuba natandika okulaba nga ndi lubuto kati wakatumalinnya ki
Kanakana kaita Ivan. Ivan. Ivan Kato. Tekana linya lyachika. Mhm. Tekana funa linya lyachika kubate wanakaliwa. Tata akota naka otanasara ondo za gamanti omwana inogende wawo afuna linya munange. Kubanga tayagala ndoza kumanya nabiba kwatako. Omwana katonda aliye embeze ezimu zino ziba zibuzabuza. Zinangi nze omu kubantu abali batakkiriza nti omuntu asobola okuvaamu ekitonde ekirala. Naye bwe nzize enkula bwe nzize entambula munnange nno mbirabidde ddala nti bisoboka. Awo nno Katonda waffe wabeerera ow'enjawulo nti buli kadde ffe tutasuubira kukola kyamagero ate munaye waakireetera. Ekyo nno kyekyo kyokka ekimukuumira awo nga tavuganyizibwa ye Katonda wa bakatonda bonna. Kunsi mama asigala mama. Mama ono yomuku nabagamba nti Rabongo Charity Foundation tuina familia ya fenene. Tuina abana betujja ku nguudo. Tuina abana betujja mu broken families. Tuina n'abakyala nga bano banyinaze bamaama bange abava mu bifonga bino. Kwa mama we bati tukungana nnyo ku nnaku enkulu oba kusaba ne tubako ko fenna. Obwana obuva ku nguudo obubeerera ddala ku foundation kubobo nze maama nze taata. Obwana obuva mu broken families obumu bujja ne buddayo obulala busulirawo ddala kuba nabo famire zaabwe zaali mbi nnyo ekitenkanika. Famire yaffe erimu abantu bangi nnyo bawana n'ekikumi ataano wadde ng'abaana bwe tulina abali active bali amakumi ana mu bataano. Abaana abiri mu munaana basoma. Abiri mu omu bali mu primary level basasula emitwalo asatu asatu. Kaweefube waffe ow'okusoma tukyali mu kaweefube anoonya school fees twagala miliyoni mukaaga n'ekitundu. Abali mu secondary level Katonda yatusaasira bonna bakubi ba mupiira bali ku basaliza abatakuba mupiira Katonda yatuyama n'atugondeza ne bafuna basalizi. Kakati bwekyo bwe tutambuza obulamu naye nga tetulina bwongo bonna bwe tuteekamu okugyako okugamba nti abadde Katonda atusobozesezza ebyo byonna biteeka mu nkola ne bibeere ne tubirabako. Ffe baani abawerera ku bwana bwa Katonda ne busoma? Ffe baani abafuuka emikutu eri bannaffe? Maama ono ayina ka bizinensi ke keetaaga okukola. Saa zino takola we namufunidde buli omu nga amusongamu engalo. Nze nno okusisinkana nali simanyi nti oli mu mbeera bwety ate nali neerabira nti wali olina lubuto. Nali lubuto lwe twasooka okusinkana. Paka ku lwokunabiri lwe twali tusaba. Ningamba kugamba nisinjijira ate mbwongo nti wali lubuto. Tokola wangambye nga tutandika interview eno nti singa ofuna obusobozi osobola okwepangisa akayumba ko senga mba nga nfunye obusobozi nemba nga nsobola okukola nemba nga nsobola okwesasulira akayumba mba nsobola okubeerawo nemba nga mbeera n'abaana bange kuba mba nkola era nga n'akayumba nsobola okukasasula mba nsobola okwebeezaawo. Bizinensi kiki osobola okukola nokakuyamba okubeerawo? Kuba ndaba mazima otambula butambuzi olumu nkusanga eri olumu nkusanga eno. Ka bizinensi ki osobola okukola n'obeerawo ggwe olowooza ke weewulira? Sobola okusiika chipusi ezo kuba teziba z'amaanyi olw'ensonga nti mba nina okubeera n'abaana bange ono mba nina okumweka ku mugongo ate engeri gye nina olukindo so akola mirimu gy'amaanyi nnyo kuba teunabakolaki kutereera naye chipusi ezo teziba teziri z'amaanyi nnyo nnyo oba osobola okuziwata ng'otudde n'okuzisiika wali era ng'otudde ate nawe okutwalira omuntu ekiba ky'amaanyi. Mulowooza bupimapimamu kakati toka chips kasente nga mmeka kosobola okukola? Kati kapito ya chips eyo eyinza okuba mitwalo nga abiri naye ate ekifo kyo wemba ngenda okukolera mba sinnakifuna kumanya bbeeyi yakyo kubanga buli gw'otuuka buli omu aba apangisa ekifo kye bbeeyi gy'otakolaki gy'otomanyi. Kakati golowooza ebufo bwamu ono wasobola oteeka akamezako n'akadala ka chips kuba weetaaga frying pan weetaaga baketi n'obusowaani n'essigiri sibo kiri? Yesebo. N'obumonde? Yesebo. Oza kafuba kupangisa ssente nga mmeka osobola okunyiga akamezako? Nsobola okunyiga akameeza waneeno mu katundu ka wano awalinga awali abantu abamu bawupangisa emitwalo esatu abamu ebiri bwe batyo kisinziira w'ofunye oba waliwo abantu baabaseerako kuba balaba nti waliwo abantu. Ffe baani abajaji nga bannaffe? Ffe baani ababuusabuusa amaloboozi ga bannaffe? Enjiri esooka kwe kudduukirira abo bannaffe abali mu buyinike. Omuganda wange obulidde enjiri
ekwata ku Allaho obulidde enjiri ekwata ku ddiini yo yonna naye enjiri etaliiko bikolwa sometimes efuula omulimu gwa Katonda waffe okuba omuzibu tuteko mu bikolwa gwe muganda wange oli wa ddiini ki ndimulokole oli mulokole yes omwana Katonda aliyo omulokole nolwaleero omukisa guguno ku mmeeza yo guzze baako omulokole munno gw'okwatako leero ogw'omukisa ogwetwalire oli eyo emitwalo tubala 25 simanyi katube mitwalo 25 mitwalo 25 mwanyi nazo nje yeetaaga akyusa obulamu alabirira abaana be wa lukindo sere bisinga obulumi buba bungi nnyo era mu intavyu yaffe yasooka tetwagigenda nnyo nga bwe tukoze ku eno olw'okuba nti ebiseera bisinga ngamba mpulira nkantolooze mpulira obulumi bunnuma kange nempummulemu bwe Katonda azze ng'ayimusa badde banyoomebwa bwe Katonda wa mama Jack Mirembe bwe Katonda wa mama Samali Ssekabembe Katonda wa mukyala Josephine Katonda wa Olivia Nanyange Katonda wa mama Matthew Katonda wa papa wa Lusimbi Katonda wa nko Kalimu ne Katonda waabo bonna baze bayimirira naffe tubanga ku munafu tumaine kino osobola okukikola nga tuyita ku kyane eno ansa zirifuna ezebe ebibuuzo bannaffe bebajja nabyo okwogerakoko naffe ffe tumanyi watuwa omukisa era watumanyi watuwa eddagala mubibatu byaffe buli kyetukwatako kiwone era olulimi waffe walutukuza buli kyetwogerera kitunde tusaba omwana wa Katonda ono gwe Katonda waffe yatonda eggulu n'ensi oyamba abantu abatuwuliriza afuneka kapita atandika okukola twagala tukomewo wano nga wabujulizi era twagala tuyite tukozese omukisa guno okwongera okumuleetera okumanya Katonda waffe oyo yagonza Falaawo najja abaana ba Isirayiri mu busibe mu buddu e Misiri tujatandikira mu part 3 tugenda mpola twagala tumanye nti twagala tumanye bwe yava mu ddwaliro yali agenze n'olubuto lw'abalongo ate bwe yaddayo wakanga si lw'abalongo kyekyaliwo ebintu byakkakkana byayongera okusituka taata w'abaana abaana yali abalabyeko abeera naye twagala bino tubimanye mu part 3 mwana nga tuntugatteko tutambule ffenna weebale kutukuza weebale kusobozesa nkyukakyuka eno gye tulina ku kyano yaffe okubaawo kwayagala okusaala amasavu okusaala omubiri okuba fiiti ekitenkanika munyonyo ye fitness sport emunyonyo wali ffe tukuŋŋaanira gweyagala okwambala ka t-shirt kakutuuleko nga kano bwe kantuddeko gweyagala okwambala n'onyuma jangu tukube mu mupiira ewa muganda waffe sina zitizini Ssaalongo kyekifo kyokka we tugenda okukuba omupiira ne tulya nti tuli waka abantu abalungi mu mitendera gyonna obutaawula VIP abantu bonna gy'otusanga paakingi ennungi security n'ate waggulu wa byonna akasaawe akajjula omuddo omuzungu omulungi akatamenya magumba akatakotula jointi tukyalireko obulamu bavulwanira jangu olwanira obulamu omugejo obulwadde jangu osala ebisukaali puresure n'obunene obuyitiridde jangu tutuyane muko jangu tunyumirwe naye wate waggulu wa byonna jangu tufune social capital munyono fitness sport woba otusanga jangu tuyina akademo oyina kaana oyagala kakube mupiira oli musajja mukulu oyagala kukuba mupiira abawala n'abalenzi mujje tulina n'akademo buli lwamukaaga traininga twegatteko kulaga tuna n'ensi yaffe sigadde nzire metani kulabongo bali masamu wano ku metani kulabongo live oba ku MR live wensinzidde okujja okubawereza nate mbaagala nnyo mweraba.